Muli mutya abali ku channel ya Fate bwa LN 256 mugende masino jegattako kigenda kubira ddala kirungi nyo nakola njigadde mbalage engeri gy'osobola okusala mu enkokeyo n'ogijjamu ebyenda tutunulye bulungi tandike n'okujjako amagulu amagulu ago ng'ogasalako gasalire waggulu ddala egabana ennyingo ogimenyamu ojja kulaba ng'emenyeka olina gasalira ku munnyingo mwennyini amagulu ng'ogjako amagulu g'enkoko mu nnyingo laba wensaze wennyini olina okusalira bw'omala n'obanga amenyamu olina gimenyera mu nnyingo mwennyini ogenda kulaba ndozi ogirabaawo n'osala n'okutulako okugulu mukitegeera mpootu olina okusalako amagulu g'enkoko njagadde mbalaga engeri gy'oggyamu ebyenda mu nkoko olaba omala salaawo gwenga bw'olaba bwenkola naye bw'oba okola vidiyo zino ziraga nnyo mmwe abakyala abeewaka oba mmwe abakozi enkoko ezibasumbuwa nnyo okusala naddala abakazi zibalema okuggyamu ebyenda kati bw'omala ogisala gigaziyemukko osalaawo nga wensaze w'olabye tandika okusikamu ebyenda ebyenda bigiremu ddala byonna bigwemu giramu ddala ebyenda bigweremu ddala kintu ekyo kikulu nnyo nammwe abaami mulimu abatamanyi okusalako okuggyamu byenda ne mubirekamu enkoko eyo eba n'ebyenda mu ndomo obisikamu bulungi bibumba biwoowoolo byonna ebiwoowoolo bibeera nnyo mu magumba obisokoolamu mu ndomo mpola mpola bivaamu okitegeera ndigadde nkibalaga enkoko okiggyamu otya ebyenda kati ebyo kiyitibwa ekibumba ky'enkoko ekibumba kibaako akalulu akabeera kakaawa ako olina okukaggyako oba oggyamu ebyenda obiggyayo mpola mpola oleme kubeera ng'okwonoonera munda mu nkoko ebibumba obijjobeera ojja kuba obyonoonye jjukira ekibumba ekyo osobola okyokya n'obeera ng'okiri eky'enkoko ekirungi kiwoomera ddala bulungi kati olina ofuba okulaba ng'oggyako akantu ako kabeera kakaawa ako koolabaako ako kalaba kaba ka bulaaka era obeera ojja kalaba ku kibumba bw'omala okkaggyako kiwumuza wali ebbali ggyamu ebyenda bulungi kati enkoko eyo wano ku bulago wabaawo ekisakiro nakyo kisala ku lususu mpola mpola okisikeyo abasinga mukirekamu temukiggyaamu abasinga temumanyi nti awabeerawo ekisakiro olina okusala ku lususu lw'enkoko katono ku bulago awo n'osikayo ekisakiro ekyo nga bw'olaba kivaayo bulungi okisikirayo awo ekisakiro n'okiggyayo bulungi n'ebiba bikutteko byonna obisikayo ne bivaayo ebyo by'olaba bw'oti enkoko obeera ogimaze ewantu awo weetegerezaawo nnyo tosalawo nnyo sala katono ku lususu n'osikayo ekyo kye bayita ekisakiro eky'enkoko n'okiggyayo kibeera awo ekituula awo ku bulago awo tyo kiba kiwedde enkoko beera omazize ogiggyamu ebyenda gitwala ojyoze bulungi etukule mu ndoomo oyozaamu nnyo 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 ogyemu buli kasasiro yenna abeera mu ndoomo owatuula ebyenda beera ng'omuggyawo wegamba abeere nga watukula bulungi osobole okulya enkoko ekuwoomere ndooza mukyetegereza bulungi ekyo tutunuulidde ogyamu otya enkoko ebyenda nebeera nga biggwamu bulungi mwebale kubeera ku channel ya Fate bwa LN 256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbeere bulungi mweraba.